muna geti mwaba ni mwubu yinza tugudda waka unte pia nasofa zibie nito mwina kimokola mtu yambe ama makura kaji nebabu waini mtu gambe futufemu vitu ya mwe akaunti za babanzibe zikudda wepe wajibie nakakuna akaunti satu baziba kakati ya watu watani mkavumeti watu singa batia. It is the final channel being the no. Maziga merere mu babuloga bayo nyale. Abuloga we nyale mu nalisima nyi Facebook bajagala nyi. Mutiyambe, munageti mwaba ni mubuyinza. Tugudda account pia nasofa zibie. Nito mwina kimokola, mutiyambe. Aba makura gaji ne babu wayi ni mtu gambe futufemu vitu vya mwe. Akaunti za babanzibe, zikunde wepe majibie. Nakakuna akaunti satu baziba. Kakati ya watu watani mkavumeti watu singa batia. Banange mtu yambe. Mtu yambe. Government mtu yambe. UCC mtu yambe. Uganda Police mtu yambe. CMI mtu yambe. UPDF mtu yambe. Batujoga batenga fabari mkavumeti. Nakakula waka akaunti nyazo na baziba. Nichi chitwaza gwachi. Katuliba na Uganda. Mutuyambe government mutuyambe. Government wa mujeko Facebook yonna. Mujeko tuma hitu frate. Katu position yedi sankuri. Choko tufabani mubuyiza batuponya abonya. Mburi account jetugula majituwala. Katu konechi. UCC mulikuchi. Wate mujeko Facebook mu Uganda. Netuma hitu frate firidua. Tukunde waka uti bima zimbie. Ya furufika majimbie. Tukula mujetugula majimba. Nemunganyo tuyamba. Tukonechi. Tuwe tuge kapimeti munga nye tuyama tuwe tuge. Tuwe te. Tukunde waka uti mbunike tugula wa majimba. Mbunike tugula wa majimba. Omukuru mbadyo akabi de dala maziga. Nga gamba banaye wachiri. Wachiri mbijie kofe natu firwe. Katiba na wantu baba babi. Kamba gambi. Bano baba babi. Waliwo siri musomi nyo wa baibo. Wadate nzikiririza nyo mudini ya baibo. Na ye waliwo kabake ya tuma. Abantu abali bakaya niro omwana. I think a story like that one. Bakaya niro omwana, omwagamba wange omulala gamba si wange, omuna agamba, omwana ono wachiri musale mufe natu mufirwe. Wacho kabaka we yamanya anti, sigwe na nyini mwana toyinza kumuwayo kumusala mufe natu mufirwe. Kande babuloga beni ale mu bano. Nawo bakoledde ddala ngo omukyalo oyo wago amuyitanga Saro bani. Sebo bagambye Facebook President Museveni awele Google wachiri fenatu jifirwe. Tiba sobola. Chowola hapa watu na hii. Ebi ndubidi okaka deiva one mmanye miti majaba. Siku sabanga ko. Nelele kwa kubere mundi wangu kusala soku kusabanga. Kusabanga kule leye chobu zila chimugu echiti. Ntambuliza ka video kano. Kateke ku Facebook yo, ku Twitter yo, ku WhatsApp yo. Excuse me. Birundi si birundi. Facebook yakedde kumacha sebo kutujja ko fenafena ba blogger ba NRM buli awagira government buli abadde wakanya ekyogerwa opposition batujjeko muri wakuba mumanyika abantu bana mumanya ashibaga katofu rufiga ba John Ismaul Access naye nga tuli banji nabana be mumanyi be mutamanyi bachikoze lwachi la bachikoze batya government ya Uganda yawandikira Facebook ne Google nge basaba bajeko channel ezimu na account ezimu kumikutu jawe wansonga nti ezo channel na ezo account banyinyi zo bade bazikoze sa okukuma omuliro mu bantu okusiga obuchayi nokwagala okutabangula eggwanga n'emirembe gy'eggwanga lyattu nga bayita mu kuwayiriza ne propaganda. Facebook ne Google bagana okuzijja ko ne bagamba they don't violate our community standards. Robert Amsterdam oyo muzungu oyo loyo yavayo kulabika nti natabangula Afrika ngali wamu ne basajja be nga ba Jeffrey Smith n'abalala bawandikidde Facebook ne bajiwa list y'abantu be baagala bajjeko wabula ngeyo list eri targeted ku buli blogger wa NRM era mugenza okukya ku makya nga batujjeko nzena mu kusooka ekiro nalowooza nti waliwo eyegezi wazza n'atu hacking ne ngamba kansooke mu fighting ne nzijawo machine nagenza okizuula oluvannyuma nti no wali ya tuhakinzi. Yate mbe ya kumutu mbe muwaiza, nchini ya tuhakinzi. Echadala, Facebook ya nini, ya tujeko. Tiba kuwa na reason, tiba gamba chimu, we don't have any reason, but you are not fit to be on Facebook. President Museveni tato, wechiti wa nkulo opera. Ntiba na basadi ya kama nyilo, kaitide, bali mutuma nyilida monsi, ya fi.
sebo bote bako ya kumateka gansi ya fi bako ya kumateka agawa ka Facebook government ya kugambi ya muno jako muntu wati no gana hatego no mano jako muntu wati gogo ya gade government ya gano no muntu ya kuma mulio mubantu bange mujeko no gana hateno jaka uleleza government ngatana chakoze kati tuba wade sawa abili munya 24 hours. Singa Facebook batina bakuzako account zino za jeko mwena na rumanya ne salumanya opposition natali opposition avuma na atavuma sije kwini na atali senda tugenda kuvako lumu ngensi Uganda tugenda kubaninga Facebook atenga tuchisobola atenga densi ya fegena kusigala nge tambula without Facebook chine chintu wachijide nzene nasuna kulawoza nchi waka sadia bantegede mbade ndi kuresearch kasa meme nganji mazo jiko ya nkoza waneno project nkoza waneno nganji profile nze bulungi nyo okulaga ensi how these big tech companies are exploiting the world mbade mazo chiko ya ilanga nganda chituwalila president mulaga nji no zino big tech companies zino zituloza nji no zitu yamba ate zezili mkukola chi zezili mkutu exploiting zezili ndo okusanya wa future ya fair. Tata mama singa nkusaba. Gulaba ka video kano. Nyambo kuongereyo. Luansonga nti Facebook tujiwadde sawa abili munya. Singe nchabu tukanga tebana wakuza kaka kaunti za fi. Sili ya kusaga te sili ya kutisa kanga. Facebook tugenda kujijako. Mu Uganda yonna. Ngawe bachikole China. Ngawe bachikola bachikola ke Pakistani. Ngawe bachikola komu. Nseze nja ulo muzirabie. Bana abantu babi nyo. Bagala kusanya onsi, bagala kusanya wa Afrika. Bana abantu babi nyo. Fokutungo baku platformu za batu. China akobu zibu nze, China akobu zibu waba angobia ku Facebook baji ingobeko. Atene chokula, langanza ashibaga kato. Sina yo page ndalo wa account ndalaja limu kweza sa as of now. Ndabi abantu bakuri yeti nze zifake accounts nyingi nyo nezifake page bali mubaga mabwashi the return of Ashibaga sija kukiza nkomyeo muchimanye as of now sili ku Facebook as of now nchikubira ku Twitter mpola wadde yali yanganirira kange nenda babanji pushinga ndabe nainga chenja galo umanye nti Facebook as a company tujiwadde ultimatum ya 24 hours kankusomera list ya bana bebajjeko kakasenti no bana basajja bamanyira no kumanyira he bagala kutumanyira government ya gambe tya mbuno jako lumbu yeno gana no jako musajja watu dankani abigaba dankani yali yakoze echechi byenyenye kili yao no gana okujako lumbu ye asira yogero busagwa asira yogero obutwa asira wa abantu amagezi mumugende mutegundi mumute bombo wol bana basajja bamanyira esa wabili mwezi mugenda kakasa ntino mwazanyide kupata zanyirwa ojakotya Facebook ya full figure ojakotya Facebook ya bajo aba basajja mubamanyira yemwe over people nononya account yako kujako nojake ya big fish o money gwezuka baga nenda kule mesa business atasi mu Uganda mukamoka wala ne mu Africa monna Gwasonga system jembade mkoze so kubbe misoro noko exploiting NC na jikuraki nze. Mwade mkoze sandabo Irish Dutch sandwich. Katingena bila ga presidenti. Nabade na jimaze bulungi nyo. Bajeko, mubangizi Mathias, Duncan Abigaba, wadada Michael, Joshua Potel, Agarukamu Ronald, Mugabe Robert, nibajja ko negundi ya chimp reports mumanyira white nibajja ko ya white communications bajje ko blessing jean nibajja ko jira chebe nibajja ko ashibaga katoni bajja ko jenifa furufiga nibajja ko livin julius kashoji nibajja ko isma olaxes nibajja ko bajoki ya process nibajja ko catherine kusasira ozuri da account ezo zona on the orders of a one motherfucking Robert Amsterdam. Jeffrey Smith baliye mu America katujuzi babiwa ni yabade ku zoom ne bamusika mu moto kane ne bajifula point nyo mbwe cho chize nyo tebasobola kuogera ku bi happening ewabwe mu capital
Capitol Hill juzi abeka lakasibaji salako abantu banane bafa ne bakuba omubala police ne kuba abantu tia gas bichili chili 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 tebasola byogerako balingiriza biri Uganda mwe tugenda kujja ko Facebook bwe muwakana tujja ko Google bwe muwakana I'm signing out. Omuntu asazeewo n'agamba waba ye wakiri account ye teri ku Facebook wakiri bajije ko fenna tujifirwe abakola politics abatakola politics abatunda businesses abwe abanyumya ne bachali babwe simo kuba abantu bandaba bajeko basabye president w'egwanga awere Facebook ne Google mu Uganda fenna tufirwe kati noza mutegedde wachi abantu babavuma era tebabaagala kati kiro kanchi babulire kubanze comments sinzira babantu babagala. Dio bagala rwansonge mu mweyagaliza nnyo. Mweyagaliza nnyo. Wewitu ko kuwagire NRM mwe mwagala ofuna sente ze nyale. Webate baziba wadde awachiri buli omutafuna. Mukitegera mwe kibina kye muwagira baba gula buguzi era muli ku musala. We gugwawo awachiri ekibina kiveewo. Kwa bantu bategera batya. Kati olw'okuba babajje ku ka Facebook babajjeko kyokanga wano bawandiika ne bateekako list mujjukira stories n'abawa YouTube channel ez'okujjako biki Facebook ez'okujjako nga mujagaja bazijjeko bazijjeko naye mweza mwerizivuddeko nga nsobi yammwe musazeewo wakiri Google egalewo mu Uganda eveewo wakiri buli munda Uganda n'ataba followinga kuba temusobola kungamba Uganda eri mu miliyoni ana. Wo badde nabantu abagoberera obadde na mitwalo 10 mitwalo mukaga mitwalo tolina nnyo kyobadde ogamba bantu kya magezi tekiriwo naye osabye sala n'ogamba wakiri byonna biveewo ekyo ndoze ndowooza kisoboka nga gavumenti esazeewo naone ne gavumenti erina pages endala eya polisi weri eya president Museveni weri ezabantu abalaba minister weziri kati mwabana yomba muvuddeko kuba mukoseza ubyo mikutu jamu muyigo kozese mikutu obulungi ekyabaleetedde obuzibu baana ba Bobi Wine kye kyabaleetedde obuzibu ebintu bye mwawandiise byonna oli waloopa yo of course yo Facebook justifying anti batuloopedde kino naye ng'omusango omukulu gwe gwogwa kata airways n'abaana ba Bobi Wine gwe gwagisizaako kyano zammwe tewali kirala buli eyabishe yalinze buli eyabipostinze gwe bakuloopa kweyo ensonga ne bayongerako n'obulala nabo mbadde mujja mukola definitely abadde balina obbasalako so mukkirize nti wadde temuli ku Facebook fe kwetuli abantu abalala abana Uganda abatali mu byantalo nabo kwebali abakolerako entertainment news abakolerako business abakolerako ebintu bonna kwebali tebasobola kufiirwa lwakuba muli abantu 8 oba 10 naye mu baana tekisobola kubeera nti Uganda ekoze decision basing on 8 people of which 8 are paid to influence. In fact, ono yagambye wakiri babateme bajeko Facebook. Nezijukira waliwo akagerera akamu omugaga yalina omutigo oba omutu banga gusuula ebikoola n'ayita omwavu amukolere omwavu n'amuwa amagezi n'amugamba nayo manyi omuti guno gusuula ebikoola bingi. Tugutemewo bajja kubanga wayonjo. Ku mugaga guteme olwamala ogutema tebagamba genda. Uganda wewera Facebook oba Google. Mwe mwenna temuba na nsonga lwaki mukyali mwenyari baba twalayo tu influence sikyekyo so platform gye mwe no influencing ako webevuddewo nawo omulimu gwo guba guweddewo mukole ebintu ebyamagezi mugulewo channel nga ziri mu campaign form nga olaba da final channel tokozisali nyalyo osobola kugulawo channel obadde ibichi obadde bichi nosigalango sindiko bakabwongo omuntu ategeera lewo gambo olw'okuba nze erinnya lyange lyenjagala biki biki kakensa yavaako yaddamu n'atandika buto oba okitegeera so namwe mukyasobola okuddamu okutandika temubeera na bwongo bunafu ate na buli selfish okutuuka okugamba nti nno Google eveeko mu butuufu waliyo ensi ezitalina Facebook nga China ensi nga Pakistan ensi wezityo gye ziri naye ndowooza eyo si gye twagala okubeera twagala nnyo okubeera nnyo mu America olaba Donald Trump yagiddwako olwomwe omuntu yenna abusing social media abeera alina okubonerezebwa peji esobola okugibwako noddamu n'otandika buto so tubeere nga tuli balansedi bulungi ndowooza tewajja kubaawo obuzibu bwonna tumunaaba balansedi
It is the final channel being the no. Doza kankuwe ka video ka. What's up everybody? Mwivale kumo mkutu gwafe. The final channel with Zanelo Uwakali Omuwanda. Ya amanya wampita baraka. The Exodus. Nsinzi de wano Kansas, America. Banange neyanzi Zanelo. Okutuweleza ndoza ye munama uli achasinze mu Uganda yona. Nafe wani Amerika tukwe nyumi za mwe Zanelo. Ila tuwe anziza vyokola. Ya bana wange. Aba uliza the final channel. Mwena temwene ila bila nange mugende mumpagire kwa bana wange. Ndinaka channel kanga kata andise na ye. Kakuwe nyimbe za gospel ila ziri mu Luswahili. Mugende musubscribinge. Munyumire eri Zanelo uwamara tukuba rap. Enu nemude enu nemuhuliza gospel ya Luswahili. Erinya Baraka official mugende mu subscribe kachana akobana ikakatandika mumpagire ko nange ya kantumire ku mikwano jange jone jili Uganda wano America ntumira ko Asha Venpira Zawadi ne Joshua bonamba tumide twekumire ku mukutu the final channel neza nalo ayongere kutuwe ya kabi ya Nyongero kujukiza anti gendo olonde, gendo kubaka luluko eroku medembe, nga kumina nya gendo olonde, gendo olonde nga kumina nya, nabagambi akalumulonde nga kanji nyo. So that electoral commission, ebale yobyo kabi oke bivude mukulonda, nga mafie neye yongeramu, abata chakola viva bibi kabu yisi, uliyo muanava yokulonda. Sijia kutegeza wana Uganda wongede. So electoral commission na ye jakulangirida ebintunga ebirino kubera. It is the final channel. Be in the know. I'm out.